Asa duka kwa zemi yake kumine sato maizi mchibine chomsa mkusumiri ya royo kindagatene Chino ni mdizi chile yon kigayi wanti ya ulira kusumiro Ngabiri mkago mwezi kukuno makakuno Oksizira kwenye maria munako Yafuna mwiko kula kwa mtani mkufo kusumiro Nga asatu mwezi kukuno abula No kusakate mama ima itirege Yabula mkwa kuna ngabiri mkaga Yabula ulunaku luali mwa mkaga Nebanterayo message ku WhatsApp nebangamba omwana obali eyo musindike ajje ku somero bagenda bakuba obufaananyi nembagamba omwana mwaga mabapi 7 tebagenda kuwummula era omwana ali eyo ku somero ene wakati ajjanga nebangamba kati ya ukirabika omwana yabula eno ku somero taliyo Na kukutusanze maziga gamante Alimbo ila ikiri vwe chike chao kundutukuba Bando njidabli wabasubira Umana chabuze Situkira mune ngenda kusomeronga Bangambi umana yabuze Nentuka yo kusomeronga Bintu vyevyo na yabile kao Na nebangamba yabulira mu t-shirt Nga ya red Yeriko mapu ya Afrika Nempalenga ya bulu Ngerika amanyage kakoza Asad Netukola omuyigo netunonyo omwana buli wamutuseewo naye omwana abuze. Agamba nti yekubire nduli ku polisi okulina ekino n'embirizi tebamutegeeza. Bwe batandise okulunyiza bula mpawo kyali kikoleddwa. Awanyagidde abantu bonna abanyi kwanyitiriza mutabani we okumuyamba bategeeze ku polisi. Ebali okumiti kuba omutima ng'omuluma. Tugenze okusomera omwana gye yabulira tusisinkana. Nannyini yo Ibrahim Kayo n'atubulidde nti nabo tebamanyi mayitire nga mwana. Nga perspectinga nti Asad bwe yabuze ate kwakuba yatulose nga adda waka ffe nno nga tumwagala jje akuwe ebifaananyi kuba omusajja atukuba ebifaananyi ebya registration bw'agenda tadda oba okuddamu tukyajinga madamu n'atugala nfunza omwana sinnakola ki kati awo omuntu atandikira okulabuka nti omwana yakoze eki yatubuzeeko Agiriza nti kakuza yabulira ku somero wabula nabo bali bamanyi nti yatoloka n'addeko okusinziira nti ab'ekibiina ky'omusanvu bali babaganya okuwummula mu lusoma olwataamu esooka mu bayizi banne ne batugamba nti aa Asad yajjako wano ewaffe ku lwokutaano twaliako nayo ekyemisana wali omwamisegawa eyo mu kanaala abaana baasoma nabo batandika okutuwa amawulidi Taliko muhigo ni madamu, mama wa owa Asad. Tali tugena kupolisi reporting. Meya wa Kinoni Town Council Kizito Mbaga. Alazobu ya rekitu mti abana banji basabula. Mchukunu nchini bazuri wanga batidwa. Mwongere okusaddakibwa. Okusina ku neiba hudu ya zafe. Katika cha maganda wali mukasani ya kala kasai. Cha sangibwa wa abana kwa basaddakibwa. Abana bakulidwa nti babuze. Hira simulundi kwekusose. Nene byebyawo bitwawuli ebyava eddege ya nti bali wali basadde zibitalina ku pulufu ebyo kati nenga allegations zibaddewo nyingi nnyo nti abaana babula omugezi wa polisi mutundu ya Masaka twakisira kisizo kula ku mwanono natukiza nga mazuku lagira kukulira essomero byenya kukulisa basika kwenyengeri yawabulako bula tutandikidde kati we twakoma ne tubeera nga tumaze n'okuyita abakulu b'essomero lino erya Royal Kindergarten omuli Director asako omukulu w'essomero nga muno kwetwalidde ne ba warden abakola ku b'ekisulo kuba omwana ono kigambibwa nti yali asoma mu kisulo saako n'asikaali batubulira omwana ono yatambula atya okuva ku ssomero nga tebamanyi byonna nanyamo yakusakidde gulinkulabukere TV